Zari Hassani oba muyite Zari the boss lady bwe yabadde wali ku Next Media oba giyite Sanyuka TV bwatyo yayogedde ku nteekateeka z'okulabikanga afuna omwana wamu n'omwami we amanyikiddwa nga Shakibu Lutaya. Kinajjukirwa nti bano baatika abantu baabwe ne babajja e Uganda ne babatwala South Africa eyo nno gye baakolera omukolo gwabwe gw'embaga weeks eziyise emabega era ng'omukolo ogwo kigambibwa mbu gwali sponsored by Netflix era nga mbwangu ddala mu episode obujja obwa Young, Rich and African mujja kuba mu bulaba kubanga ebintu byonna Netflix yabirikoodinga era nga ku mukolo ogwo abalikoodinga abalala baali tebakkirizibwa nga ne kakiripu akatambula kaalinga akasekendi z'ekkumi era nga Zari bw'abadde wali ku Sanyuka TV yategeezezza nti ye n'omwami we bakola emisana n'ekiro okulabika nti batuukiriza ekirooto kyabwe eky'okufuna omwana nga bali bombiriri era ono yategeezezza nti bakikolako era kiri mu nteekateeka zaabwe okulabika nti bafunayo omwana nga abafumbo bonna bwe babeera. Nyongera okukujjukiza nti subscribinga, likinga, sharinga, commentinga, teeka ku notification bell osobole okulabika nti ofuna okutegeezebwako buli lwe tteekayo video endala. Musibe bulungi, mweraba.